mwebale kwe kumira ku Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa mulishide lero weekend mwebale kukola yonayo na jamusinzira abali ya Uganda ne mitala wa mayanja ngambutufu gwe okola osobole okutereza obulambo chokola kya manyi nyunyunyo dala kale waliwo amawulire agafulumye jo okukoti ya Buganda Road ngomwami Isaac Kawalya bumumanyinga case kosa ne Brian Wako kosa ne William Makuliro nga banono no basindikidwa mukomera ekitalya okutuusa ng'ennaku z'omwezi 15 okutoba kitegeeza bagenda kulungulayo kumpi weeks 2 kintu ekitali kirungi. Nono, omuyimbi amanyikiddwa nga Emmanuel Suna, oba Omulangira Suna, OS. Yasobola okubanga awaba, jukiranga ennaku z'omwezi 27 August. Nti baneeno basinziira ku TV eyasanyuka, ne basooka bamutyobola eddembe lye kusa n'ekitiibwa kye. Nga bagamba nga maama we bwe yafa, ne bagamba nga ye we yawasibwa obuwasibwa, nga wayagala abakyala abakulu omusajja kiyavaayo ne yeekandaga n'agamba mbutuufu sijja bikkiriza nina okunoonya obwenkanya nina okufuna obwenkanya era bwatyo yafuna balooya ne batwala ensonga zino mu kkooti era okutuusa olunaku olwaleero ye wafunye bwayita obuwanguzi yagamba nti oba n'abasiba ne wekinaaba kyetaagisa muliyirira bajja muliyirira ssente empitirivu ennyo kyesimanyi oba bano baganda baffe basobola okuraisinga hizo sendi. Katino no, omu kuba manager kusailizao ya Next Media. Amanyikidwa nga Desire Bagumisa, wabegumisa. Yavudeo na agumia abantu. Na abagama atitamufayo, tuwa yungude timu ya abaloya. Abakugu elanga bamanyi chebakola. Obanga bategeera chebakola. Abagendo okufuba okulabanga bana abasatu. Bajibwayo ng'ennaku z'omwezi 15 tezinaba kutuuka. Nono, mukubavunana babavunyanye abantu wamu bana ne Lubega Isma lwakubaje teyalabiseeko mu kkooti ndowooza mumanyi Lubega Isma teyalabiseeko mu kkooti naye basobodde kuvunana bana abasa ne bagamba mwe mujje tusobole okubanga tubateekayo. Nono, ekintu nga kineeno kibadde tekinnalabika nnyo mu ggwanga erya Uganda nga tekinnabeerayo nga twebuuza mu butuufu eddembe wano we twalijja nga ddungi naye ekikolwa ekyokwagaliza omuntu ekkomera sisuubira nti nno kirungi kibi omuntu musobola otegeeraganira bweru wa kkooti oba ebweru wa kkooti n'onnyonnyola kikyo weetaaga n'onnyonnyola kikyo oyagala bw'obanga atekawo terms and condition nga n'ogamba nti njagala banneetondere njagala bajjewo ekyo ne kino nze ndowooza ekyo kiba kisobola okubanga kimala naye munnange ensonga bwe ziba nga zeeyongeddeyo eyo ekyo tekibeera kirungi kuba ekkomera linyiga ekkomera b kati nno wano abapresenta abasinga kosa ne bannayuganda batandise okushyalinga buposti nga bagamba nti free case banange baliyo basatu ne bana abalala tulino gamba babate bannamawulire bannaffe naye ekikulu kya byonna batereddwa naye bakyusiza mu mpereza ne muneyisa omanye ekyo ekintu kikulu nnyo omuntu buli womanya ensobi iyo n'omanya nti kati ensobi eno neno kati nkoze ntya kiregeza wovaayo sooka otunuulire nnyo omanye nti ekitegeeza abantu tebaagala kineeno oba kiri kuba ye Omulangira Suna ku saidi ye alabira ddala nti yali ku kituufu era naye ayina abamugoberera era abamusapoota nga bamugamba nangoyo yanvuma nangoyo yakola bw'ati kikole then ate waliwo n'abo abayimbi banna bagamba butuufu abo bannamawulire be batubeezaawo be bazannya music waffe be batuggyako interviews be batukolako amawulire ate be batusitula kati nababo gye bali tebasobola kubanga bonna bonna basapootinga ekintu kitya kimu abamu badde eno saidi abandi badde eri saidi newankubadde ne munda bannamawulire wasobola okubanga waliwo era abaasanyuse ne baga
Mutufu omusajja abadde atulyako nnyo show. Ah, mutufu kino na kino na kino. Naye Katonda yasinga okubanga amanya. Ekintu komera, kintu kibi nnyo tosobola kyagaliza muntu kubeerayo. Naye ekikulu kya byonna ekyazze kiba kyazze. Bavuddeyo bagenda kyusa mu mpeereza, bagenda kutereezaamu, okitegeera? Yes, era bera bavuddeyo kye mmanyi bagenda funa meeting babalungamye ku ngeri y'okuweerezaamu, y'okutereezaamu buli kimu kye bagenda okubanga baweereza. Kale, ago bwe gatyo bwe gali sayidi z'eyo ndowooza mukategedde. Ate tugendako wali eri mukoti ewandegeya eya Law Development Center. Omulamuzi amanyikiddwa nga Arule Komakechi yasobodde okubanga asindika Tom Mukasa atemena mu gyebukulu ana ng'ono awangalira awo Makerere Kikoni n'amusindika era naye mu kkomera ekitalya n'amugamba nti gendayo okulungulira ebbanga oba lya nnaku oba lya wiiki osobole okubanga okoma waneno ng'ennaku z'omwezi 11 okutobba guno ogwe tulimu ng'agamba nti ennaku z'omwezi nga musanvu epo. Yes, ono mami yakozesa olukujjukujju n'asaba omwami amanyikiddwa nga Ndawula Munil n'amusaba obukadde 13 oba bamuwa obukadde 13 ng'asuubiza nti agenda kutuusa waneeno emmotoka empya nga gijja UK ekika ekya Range Rover agenda gimuleetera agimukwase mu bujjuvu. Naye mwattu ono agamba nti yaddamu okubira Ndawula yaddamu Ndawula agamba yaddamu okubira Mukasa amasimu ng'amugamba mbutuufu ki process etuuseewa kino nakyo kituuseewa ng'oli yeebulankanya nga yeebulankanya nga yeebulankanya nga dde na deeri bwatyo n'agamba agwe sijja kusobola era watyo n'ateekako abamunoonya mu kumunoonya baamufuna mu kumufuna n'akwatibwa era n'asimbibwa mu kkooti. Kati waneeno yagezezzaako okusaba kkooti asobole okufuna abamweyimirira mwattu aveeyo. Wano pulida oba omuwaabi yavuddeyo n'agamba nedda tekijja kusoboka kuba omwami ono okumufuna lubadde lutalo tayina kifo kituufu waabeera tayina kifo kyankalakkalira oyinza okugamba nti waabeera leero ali eno enkyali eno olala ali eri kati ebintu bye tebitegeerekeka birimu amakoona mangi nnyo ddala. Bwe kityo omulamuzi we yakiwuliriza n'agamba oke kale agende abeereyo ennaku 11. Ye Ndawula Munil yavuddeyo n'agamba nti nze kyenjagala kiri kintu ekikimu njagala anzirize ssente zange obukadde 13 kasita n'abunziriza nze njabbanga simuyinaako buzibu njabbanga simuyinaako mutawaana. Kale ne wali eri bakeyizi baabaganye okweyimirirwa baabagambye nti obudde bugenze tekijja soboka bwe batyo ne babayisaawo buyisa. Kati ensonga bwezito bwezitiri omuntu enenna kati oyina buli kimu ky'okola kwegendereza kuba kitalya gyali muyinza okugamba nti amakomera gajjula waliyo ekigo kitalya luzira. Kati banaye twegendereze byonna byonna bye tubeera tukola. Nze Ssegawa Mulishidi.